reach there and tell the brother that I'm going to pick all my things. I want to leave Harriet. And he came and took all. Abeya Harriet ow'emyaka 24 yaddukidde wa ssente wa Yoka Zone Fred Mwesige ng'akaaba oluvannyuma lwa bba Bach Ambrose ow'emyaka 28 okusiba ebintu by'omu nnyumba byonna nanoba. Abeya agamba nti bba yamulese awaka n'agenda ku mulimu ekibuli kyokka agenza okudda ng'ennyumba emutunuulidde. Era maama we n'ayita taata w'omuwala. Tata omuwala abalitaba kujja bade wakujja lunaku lwa leero uyo omukyala agenza okukola asanze omwami asibyemu ebintu. Kigambibwa okuba nti abafumbo bano bafuna obutakkaanya obwava ku ssente 800 gye buvuddeko omwami ze yawula omukadde amuzaalira omukyala. Kati maama we n'agenda n'akwata 500 n'agiwa omuwala, yamuwa 800 n'agiwa omuwala, n'agamba 500 giweeko bbaawo, 300 gya muwala. Kati omuwala naye n'akwata 500 n'agiwa omwami. Wajiwa omwami, omwami we n'atandika okulimba n'agamba kino 500 sikyagala tambula ogende, ddayo maama wo omugamba enjagala 800. Tutegezeddwa nti omwami ennaku zino ensimbi zibadde zimwekubya mpi era nga yasabye mukazi we agende n'abaana ewa nnyina agire ng'abawa ku kyokulya. Maama kano emitwalo 800 ginoonyako kasukaali naye n'otabeera na nsonyi n'otukana okubanja 800 ate akuwaddeko 500 ate n'otuka okuyomba. Abapangisa ku nnyumba abafumbo bano kwe babadde basula banenyeza omusajja ne bamulangira obubbi nga bagamba nti yandibadde ensonga batuula mu ntuule mu kifo ky'okunoba n'agenda. Singa yamutute wa kyama. Kyama ne bwali yakuyamba. Omusajja ye mubbi. Abafumbo bano bamaze emyaka 3 nga bali bonna era nga balina n'omwana omu. Abeya atutte ab'akakiiko ku nnyumba ze babadde bapangisa okubalaga okufuna obukakafu nti ddala omwami yadduse n'ebintu. Baadde bakolanga omusajja naye akolera kibuli nga n'omukazi akolera kibuli. Kaakati gw'amazi n'amuleka ku mulimu n'ajja n'asibamu ebintu byonna n'adduka n'agenda. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV e Namuwongo.